Bwemba mwagala kubuuza bantu mugende mulaguze ku balwadde. Ate kati okubuuza mba nkoze musango. Tuukira ku nsonga yenna olinga yoyo taaba ku mutwe. Nkuweko onyweko oba oyagala oba omuyise taaba. Taaba bamuntu yakumyusiza omu laba steel wire. Wabakazi bali steel wire. Bakutisa ebintu. Gwakalinga olumuli saagala abantu abakulu boogere naawe bw'oyogera. Enviiri zikuwedde ku mutwe olinga pamba. Muzeeyi, nyina bye nkugamba nina kye njagala okugamba. Muzeeyi, wotabadde abaana abakola pate kati ekyalo bwe kikola pate kyekiri mu batambuza kuno temukola mirimu mwabagula amayumba g'abantu ekiro ba mukyalo okola pate muzeeyi abaana abayita ba boyfriend baabwe waka. Gw'olaba ekyo kisoboka ewange. Kati gwe gwani obaddeeyo? Nza kugamba naliyo, nze kenyini naliyo. Gwe naawe wali ewange, mwali ewange. Tewaliiwo olaba basobola okweta abasajja kati ate olonze kita. Mutuukire ku nsonga, sagala kunyonoonera budde. Abaana bakola pate. Pate tenkwatako, abantu bakole pate ku byalo, nze binkwatirako wa abantu. Kati yesu ku byalo ne abaana bakola pate ne bayita ba boyfriend baabwe waka. Ekyo Wini yayita boyfriend ono Wini ono nabuno buno obwajja oba buki bakola pate. Kakati omumwa ogukumyusa olinga olya kamulali w'abayindi. Lwaki toddayo ewammwe e India? N'ekirala nga sonaba ompandako amalusu babasenyeza n'okusenya. Kati abavubuka olugambo lwali lw'abakazi, kati abasajja ennaku zino mwe mutambuza ku kyalo kuno kwonna, mugenda mutambuza lugambo, bakola endongo, bakola ki? Yogera bitono muzeeyi. Mwe lwaki tebazaalamu oba enfudu? Mumunyononera budde. Ate muzeeyi gwe muzeeyi mwana. Bwe nalungi wanetta. Abakazi batunuulira ekiwato kyange ne bakaja baagala okukaaba. Nammwe kati mumanyi mwagala kulwana nange. Mwagala kulwana nange. Mmwe munsanze nva lugendo. Oyagala kulwana jangu. Oyagala kulwana nange. Oyagala kulwana nange gwe. Babimwe ku mbaavu mwakaja banyamu abaakwa. Nze nabazaala. Galabe babimwe singa babyokya n'ebikwa. Ate nga abaana bakyekola. Baagala kummanyiira.